Sendera ready, every woman and Jaru and Pujita Hibu. Each game of Nasa, Honorable Zaki, Chedon, a Bagarako Damuku, what a chin is up to the Zaka. A mirror which a radio Mononja committed to Pujita TV. Stand by Mwetegeke Mwetegeke. Tuli wano ku embeera ya kokoti nga embeera eriwo Honorable Zaki baagala kuddamu kumukwata yembeera eriwo akaseera kano gwemirungi aliko akaseera kano beera kutovaako embeera eriwo akaseera kano ku kkooti yateereddwa naye baagala kuddamu kumukwata kyenyeze kutegeezaako naye ayingidde emmotoka ya leader of opposition nekatulabe oba kuba amawulire ge tufunyeeko nga baagala kuddamu kumukwata kyenyeze okutegeezaako gwemirungi eyeekomidde ku Lukiryo TV. Yembeera eriwo akaseera kano ayingidde bwekyenyeza okutegeezaako naye embeera ya bunkenke ku kkooti wano embeera ya bunkenke embeera ya bunkenke wano ku kkooti embeera ya bunkenke bwenkulengezaako kawendi nkusibanako wekali bwenkulengezaako wano kyenyinza okutegeezaako katulabe ekiddako omulungi ali ku Lukiryo TV omulungi ali ku Lukiryo TV beerako tovaako amawulire ge tulinawo baagala kuddamu kumukwata naye ayingidde emmotoka ya leader of opposition ayingidde emmotoka ya loopu kamera eyo olaba etunudde y'emmotoka ya leader of opposition beti embeera bweri mbeera ya bunkenke ku kkooti mbeera ya bunkenke ya bunkenke emmotoka embeera ya bunkenke katulabe naye nga amawulire ge tubadde tulinawo era genkyayinawo gakwagala kuddamu kumukwata naye abasalidde amagezi nayingira emmotoka ya leader of opposition naye abasalidde amagezi nayingira emmotoka ya leader of opposition Yes, nagenda nga ayingidde emmotoka ya leader of opposition which embeera ebadde ya bunkenke nnyo amaze nagenda ge mawulire agabaddewo babadde baagala kuddamu kumulya naye emmotoka zimaze.